kiri basa ifunyo isoko rumuri mogo ma kose kaba nolire kubara kaba nolire kaba liwa beba chiki ira bato obukadana plus abali yugani kati mwe we mutali kitegeza abantu bali obukadana plus tibamanya chigeda maso tuyanza tuyanze mwe bali nyoro mulimo kwa tukoledde mwe bali okugumingiriza manyiti kugumingiriza bingi usaidia masuala entertainment na usaidia big talent na ile msikala na mkono wa mlimo tuyanza nyo tuyanze ne mwagoze ebitundu nga kinana mu bitano ku bantu abo kubanga era ng'omukulu w'abagambye nti sheba beberekekako temulanze temutinga ebipande naye nayogerako n'omukulu n'agamba nti akasabira abamawulire ebipande nebitale tebazeeko tulina abamawulire tulina kamera zijja kwogera ebisinga tweyanza tweyanze twagala okwebasale bannayuganda abatindise eŋŋendo okuva e Hoima okuva e Fort Portal nalabye bannamasaka nalabye bannamutukula nalabye bannambalala yibanda ne mujja e Kololongo Education Festival ey'omulundi ogwasookedde ddala era n'emenyawo ebyafaayo byonna ebyali bikoleddwa industry omukulu abadde ageraageranya n'agamba nti ayinza kigeraageranya ku yaraka eddube nze gye ssaala bako gye mulira obuulizi kati njoy jogera kwero kubanga ye yalagiddwa ya so banange tweyanze tweyanze nge twebasa bannayuganda okutukkiririzaamu show yaffe eyasookedde ddala nga Masaka Entertainment mu Kampala mwebale kutwaniriza n'amaanyi twebasa n'omukulu chairman omanyi twe tumuyita chairman chairman Henry Kenzo okukkiririza mu mutegesi ow'omukyalo oluusi chairman abadde nga ampa miitingi buli lunaku nga ngamatyapa buli naku njagala ombuliro w'otuuse mbadde nga nvuga emmotoka nengende waka ng'agamba njagala ombuliro okoze ki naki naki n'atuuka n'agamba naye kyokagamba nti sikukkirizaamu just njagala kumanya nga webitambudde abadde nga mpita buli lunaku buli lunaku buli lunaku tukoze kino tutuuse ku kino n'oluusi ne mbaliganye nga ggamba tetugwamu maanyi kati ekyatandikira ku ekyo kigenda kubeera kirungi so naye tumwebaza twebaza manager manager waffe wa big talent Martin ate omusajja oyo bannange muntu mulamu nyo yakolaganika naye nti ne woowooli yakitinze ye ate agamba nti abedda salo tikugenda sikii tukolebwa ebiti tutereeza omulimu so naye twagala okumwebaza ttiimu yeeza enjawulo abatukyasisa abalaze sitole zaffe nga temuliimu ki kufuna eddala gye twatandikira press conference zonna mubadde mujja kuziraga tweyanza tweyanze nye abaana bamawulire abadde batambula naffe yonna gye tutambulidde mu uganda yonna paka e Kololo tusiimye nnyo tusiimire ddala mwebale nnyo mwebalire ddala tujja kukolanga bwe tutyo buli mwaka buli mwaka buli mwaka chairman yalonchinze festival buli mwaka mugisuubire ate buli mwaka ejja kusinganga kuyoga omwaka ejja kubanga esinga ewedde so tweyanza tweyanze nye kamba w'eluganda wange onaye ateka gamoka kubiri era naye kabagaba asamuomusiza okwebaza mukama katonda omutonzi w'eggulu n'ensi yatonda buli kintu ekiri ku nsiko era amanyi omulimu gwaki omusiko mwebaza nnyo olw'okwolesa amaanyi ge ag'okuba omutonzi mwebaza nnyo amaanyi ga mukama katonda abategeevu oba abafumiitiriza oba abalabira ewala bubankabi era ekitiibwa n'ettendo etumuyingiza mukama katonda wensi ekyenjogeza bwentyo banentandika ne mukama katonda tujja kukkiriziganya erimu abali bano n'abataliimu nti eno sho oba kalya y'ebigenzo yakyasinza okulwanisibwa ekintu ekyo nikyekuuza olwomuŋŋaani waki naye ate oluvannyuma bwentunula mu history nentunulira abantu nga baraka dube ba Tupac ba Michael Jackson ba Bob Marley abantu abo babattibwa nabattibwa they were killed
ngechiwasa kubera extra ordinary. They are different. So that difference yabavira ko kutiwa. Lake dube wa mtuba masasi. Michael Jackson ni umusawu ya tuwe tonde. Timuna ya sujwa. Simaina mwade vichi. Tupaka ya kuziwa ono masasi. Ni msaso bamba bamba sasa. Kuboka yeah. Ya new generation yenga na yaliso. Tukenda ku Bob Marley. Wao ulila bagamba kansa, bagamba vini, bagamba vichi. Chinza na kubanga wali kujua. Uwechi tampora. Sibu chini? Yeah. Abantu wa wenja uko. Banji wetulagie konga wafu na ubisi kuwa wenja uko. Uwe nisonga. Timungu elea tutonda. Mumitima jafi ya teka mwiche baite nisarua. Uwali nisarua, uwali nisarua. Yeah. Yeni rangi. Uwe ndali mutima. Ichisiza chinacha amanyi. Oyomundu waba. Choli ya chewekoga. Abamu nuku webasingo unji mutima yetulaba. Abana lechisawe chibe chindi mutima yetulaba. Nga unu bantu wako usi. Tuwa manji, tuwa labi ya kera kichaba uli. Ni waliyo, bandambi ba mukama. Antipo, awaisi wabubye nyo. Ngate wali wazina kutusa, ubaka wa mukama katono. Nga kutande hawa tutufe nyo. Jesus Christ, mwena ni mwana. Jesus Christ, yatuka no kuruwani la. Mbia pali wa Jerusalem. Jiwe ya uyasumu lilo mkono. Sibi tege la burunji. Kati kwa baka. Kati kwa baka. Ainabi ya sanga watu lila. Yuwe karunga baji bajifunde katari. Yuwe karunga baji hachi. Yuwe karunga baji tundi bajifunde katari. Botunu lile chichitu. Yuwe karunga baji funa akatari. Chitegeza. Bana chikwanyizi oba abalira mukavuyo kufanda bali kufanda bako la chikwanyizi abalira mukande nasarawo abekembera mwagitenga asobole okulya kati Jesus nabaye nangali bijja chikwanyizi waba Jesus asumuru mkono nanyika chitegeza mena tusobola okunyika kubaba jia tegera za mizali za nja Nabi Muhammad izi nalie meka hasa Nibanda kuhu sozi nibangaba huu Awasajabe Nibanda nikinukuruwana Manubali enzi manja kuruwani na kisima Waliwa utarulu ya wana Waunene nyo Ngeri kitu wa kutuwa wana mbubu kwa kutuwa Nisachile kutuwa ya wana Ya wana na wachi Ya wana na wantu Abu Mwana adamu Awatia Obaa eno besi zama kati chitegeza tuino kuwa mkama katonde chiti nti yaweba maji abantu bali bawa ni wakwata Jesus ni wakubali mdanyo mwisumari mikono ni wakumuyiwa msai mwanako wali kubali tetuwa manji yewe tumai ilame tumpirako elini nyaje liimbi wa uliruna uliruna abantu bali wakira wikase ulile kwa mkanda ukaza kamba Jesus Fabenu Nabi Muhammad wakote lina kenda kwa kensi mauli wafuna koti boda iskopi kashu koti ya wakona so ya pesa za mwema Friday mkama ya tuya mbiyambi nitumbira na wakuru ni watunula msonga na nitulina msango elashu ni mao nenebuza abantu mukama basitula nabateka mbifo ebyombe byokumwanya okuyamba abantu ayinga bikozesa ntu nzijukira nti sitaani naye alina kumaanyi abantu be bamukiikirira bali mu buli kifo kubanga n'abalyamu ababa katonda olukwe munnange baali baprofiti yabo abantu abalyamu Jesus olukwe ya vila nana. So, wapewa kule mishijo mgezo. Kie walile misikipili mwenye stani wajikute mwenji, ni yate mkama wangu, ni ilashu na mwenye. Aono,
kola sija kusukao kumkwata kana necho kansolinga shopa ya wate kansolinga nwa ne kutu kutu ne furuma kama na asasi metuna hawa kacheyo kendeyo jakuwa itabaga meche chino china liba na ambako na tukonda hawa na tukonda tuchukome hawa mwagire mkwili katonda mungaro Ninga pati kundi kwa iye. Sikia na kapo
nengamba nengamba kuchini na kuchini mabichi tusoko la kunga kula kana na mungu kuruguwa inakala jayamba tomanyi jitukunde na mungu hoyo tomanyi jinze nina bifusa haikana kuri tukisa kuri tisikuwa takana nawe mungu ziyo na yu nikukanda wake nze nawe Waliwe kulu zeniwe lila, waliwe kulu niwe masaka, but we are still brothers in the name of God. Enoli Buganda wange, waliwezi ya metuwa mwesemu, batuwa mkontiniti mba. Sinza kama mkambuto veo mboga nyukilisitanya na angi, chiba chitegeza, juo mfusilo ya mtuwa peka jizas, msala, na ukomelela. Mugendelo maso, nuku komelela watu kumisala wa. Na ukubasa nile misana. Echidi wa vina mkama. Simanesa mkama basasi. Banze, na basanyua, ya mbasonyua. Inabuli mpaba dalwa misasunya ni msonyie. Kubasike na kaku machapuga amba, kutokulachi na ubachini. Zemuli mtu mwa freedom yuko la chaya kala. Kumanga you deserve it. You are given the rights from God. Kuru yuzo mwisa mwichiso na wiki imani. Mwenzo uli nama sasa nga gamu atuse. Mwenzo uli nanti baose ya msutudi na mkua kutaka mbara. Mwenzo uli nanti moto kayami sompira. Mwenzo uli nanti na chino. Oluwa wa atuwa. Mwusabide. Kubanga mwuta urumene. Na hiyemu kama kuatio. Mwesarao. Andete kulefe eno. Mwusuburo kubako mjenteleza. Yande wendaba mwenzi. Nja kugenda nga mulimo kwa mukama kufukiriza tabana balitandikira mwanaso kugobera bigambo byo nesaza obyogere nga ndi mulamu kuba kusinzira mu mbeera mwe mpita tomanyo bali ewe chanyizo duita the only time I have to use is this njogere bigambo byo bisigale ku mutambi buno nenga mbagala nyo ndi musanyo kwe Mwe bali kumpagina, mwe bali kwa galansi ya mwe, ni mujaula, mwe bali kwa ula music, kubwe mufusi, ni mmanti wa muimbi, ave muimbi, nona avichi. Nize sisogo la gana, kuimbi na mkwano kwa nge namba anja. Nga neta, nga kunga nisa wa antuwe. Ambele demu vitu vingi. Nalia hivyo ni kosti. Nga winamu, spending a cent in America. You know kumeri, you know kwekweka, you know kola michinga, send this from President na antasa. Na bako kasindika, akatono tono kandari hili. Nga andi mbele gendo kufaa. Osanga na andi tuse, osanga na andi funyo uzi urale, na kumyo ni mkola shone isa na Uganda. Kati omundu ya yanko lechi, ntuko enchito, niwa sindika ni nyonyi. Enone, mkira anja ni mvuma. Lacho ngamba mufume nga hii antasa. Mufuma antia. Mtu ya mbele la u. Mbele ya mbele. Omano choko la gana. No mtu. Mwebo mba mkompitinga vya mkompitinge. Mugende maso tewali usi u. Na wewe woi ne mikoro jojo kunganyiza. Ngoneta agambita. Kusamisi za bantu. Neto don't be a colonizer. Utaandiko kwa ata abantu kwa komeni wagayo ino kwa rachimu, ino kwa rachimu, utachikora tuja kwa rachimu. There is a difference between job and that. My job is a music, zaidi muhimi, ndi musanyu sana. Muhita mukunganya abantu wa mungolo, netuwa himila. Mukunganya abantu wa mungwali, netuwa sanyu sana. Fetuli wa sanyu sana, mutu lipe tusanyu sana. There is a difference between music and politics. I will associate with everyone. Kuva mumbili ya ujiba believing kila mnitiba la vensi. I will deal with everyone. Ze siri mososo ze. Ela siri kina nja kusoso na. Ichu na chisabamu kama nengu gamba. Nisabu utaso mososo ze. Aba ntumbarabi chenka nyinga mbubalaba. Mbubu wa batonda. Aba ntumbarabi nimebara ila mbubiwai. Ila mkama ya mbubisa. Kusho ya mwarabi ya kaba zungu. Mwarabi ya kaba ndugafu. Mwarabi ya kaba ndo kuva mwa Amerika. Aba ntumbarabi kameruni. Abantu kuva Rwanda, abantu kuva Kenya, Tanzania,
burundi weya abantu bonna babaddewo mukama mwebaze ebirooto byange ebyo tewali kyanjawo bwe ndivayo ku makya nena ngenda kwesimbawo awumukkirizibwa okukompitinga nange ne sinavayo gamba nti nesimbyewo oba nkwesimbyeko ndeka nkole emirimu gyange nsobole okuliisa famire yange nsobole okulabirira abantu bange temunziba muma temunkwata mikono temuteeka ku migwa okitegede abantu abagende ne bagamba mbu basaba freedom ate ffe bebatumye freedom salamu kama mwondi weisa ayongero kuwa abantu omukisa abazze oba abaabeddedde banwanira entalo ze simanyi baana bangi bayinza n'okuba battibweyo nga simanyi bagamba oyako tumugyewo alina nnyo naye mukama wansi nasaba mukama bongera amaanyi saagala kwogera bingi kuba ndi musanyufu ate nyina ndinaku naye mwebale nsaba mwagala uganda eno uganda yaffe n'abaana baffe abalijja olwaleero abagifuga bambala yero ono tomanyi oba abatnaku bagenda kwambala redio bagulu kala tribe weya bireme kutwerabiza nti uganda byonna yebikwatiridde twagale ensi yaffe tutambule nayo abantu abagamba mukenzo abamuwadde sente bebali wallahi nga ndayira okulya abaana bange okuzigula mange ne mumeketa amagumba akasente kange nkenjidde mu ntumbwe ne masikobano teri atuwadde yadde sente mumugende mugula ebbanga nemwe ne mukwata amaanyi gaffe ne mugayiwa mu ttaka olwokuba muyina ebyo mweyagaliza saba allah amasaasire ya rabbi nebaza nnyo abantu bange siyiza kusitopinga kubeebaza mwebale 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 embeera gye ndimu mugiraba nandyogera ebikankana nempitawo ennyina okkoma kanneewala ebigambo kubanga kiyinza okubaluka kituufu kwatiriramu awe neeyo gyatambulira he goes through a lot at times tukkiriza abantu to speak their mind okwewala abantu okwalika fe abawangala ne kenzo nabiru ragapaipa masiko iani fauzi martin beta n'abalala bangi nnyo tukkiriza kenzo okwogera because tetwagala kenzo abeere depressed tetwagala abeere depressed so tumukkiriza olutalolwalwanyi mwabadde mukwata abantu okubalaga nti waliwo enjawulo wakati wa politics ne industry ya music mwebale tulwanirira mulimu gwamwe mugende mu maaso tulwanirira omulimu gwaffe mukama gwe yatuwa fe tetuli babazi tetuli baki tuli bayimbi bwe tujja ekyokulya era abaana baffe tebagenda okuyimirira kubeera mu nsi eno mulwanirire omulimu gwammwe ate temusosola mu bantu muyimbire buli muntu n'enzikiriza zaabwe omulimu gwaffe kusanyusa bannayuganda mukama kyokola katuwa amalowoozi gano tusanyuse abantu be mwebale ku lwanda simakyenyeza kukasasula simakyenyeza kubaddiza batwaga kenzo yakuga ekololo kenzo wamaanyi nnyo amaanyi gaffe ffenna that was a collective of unity buli muntu yakubya akalango ng'ayita abawagizi be okweyiwa ekololo bawagire kenzo kitegeeza ensu yabadde yaffe nga tuyise mwedikenzo mwebale kulwanirira mulimu gwammwe si byangu naye wande wantama bantu balitegere ti omulimu gwaffe mukama yatutonda kusanyusa era tuli basanyusa kusanyusa bulimu abayimbi mwebale mwebale era nange ndibabeererawo wonna mu mbeera yonna sabamukamaansase mbadde neewaza embeera eyo naye ate nze nzomu ku bantu abanyinga ennyo nga munnamawulire middudu buli wendabanga omuntu anyiga munnamawulire obutoogera kimpisa bubi
Nanze mbibwe bangana press conference mbagamba. Muleke bana mauli lebabuze. Era bana mauli lebanjolida. Bwe bajje wange naliba ngambe ko kutongoza kino bachi. Bwe mboza kichiche basogera ambagamba yongera buli kino. Kubanga muna mauli le nawe katonda yakuwa gift. Osoro kutambuza information ya bantu bajifuni. The one thing I can't live without is information. So, jokala mbawe chitiwe, chito choka nchongere kutu. Kuruna kwa wogu sato, katuli mori hasu. Nafuna, nivanga manti, bakusavi, konza, ilasavi, zani. Kibagenze, bagenba asavi, mbomotu kwa ofis, konza ndi, mbogu, kibara wakusaka. Tuwamusavi, zani, chitiruba agamba. Yagula kosho. Tumajikola. Ruba. Tiyaba beruba. Waluwa amanya agamu zema mega. Baruwa nisanyoshe na ruba. Hey, nesho tujima ina fetujia jizira. Mfuna uru. Ruba waluwa amanya agamu zema. Ruba, kontraktiye gamba weti. Yangula kwa shonga kwa yangama jagala kutegika shonga. Nemugama sigenda kuruza shonga. Zendagala kukula festival. Nganze nchi mungamba. It is on record. Office ya mjudezi kamera. Footage kwa na ye. It is on record. Nemuga ndagala kukula festival. Nanga achiba chitia. Nenchi mubalida mnangaba chineni. Nzikiriza nchi kolele kwelele. Wakumifune muli inya. Nemuga nenda. Ujakumba emili onishuku mwana. Sugurusu kwa zisamuri haso. So uloku wakana wange, beba dansa, beba ani. Gasaka la sendu, nina njaga la chikole na chitandike. Yezo sendu nazimu saba, tisize chitunda. Nina nazimu saba, kubanga, zunino kumwano, kuhuli, kuhono, so uloku wera. Nituwa nika kompa nitemeo nchukumwana. Namba kwa milioni ana. Milioni ana, nga ino kompa 50% before the show. Tuwa gendo kutuka, shoyi wa chito pengebo la wiki. Gaseni zonana ziza yomu rehaso na mwichimu. 50% katana juweza. That is breach contract number one. Nenze sakifa. Shoyi wa chito by president, by COVID. Mkontract yeye mwini mwanti ndo waba wabi wabi tala zei. Kaweje, kufa, kurwara, tewalia nene mwene. COVID sinze samu ya itako. Sinze president ya stopping the interview. Auchia, icho kumi. Government ya itaba promoter. Habali watate sente mbaimbi. Nema kumfaseti mba. Mpuli nanti ya wewa. Wakatiwe milioni lukaga. Pemina muameka. Mwata. Wakati ya funa lukaga. For sure. Pemina muatano ya wifuna. Ena. Nga wino. Wali. Naba muwa sente. Wevali. Modo payment weili. Teyampa balance wange zone ya zeti kanazi tuwana. Yali ya kateka mwishie chine ni nye milioni katukumi kuwanga. Yali tana booking of yuma. Yali tana booking. Tufeni yali ya chisasua kwa hafu. Kwe. Omuzaji wangu wa sende teyansasua. Mukontract mwili mwakagamba. Ntuhu waba oze wono umandeo. Ngatimu na kene mkonti. Muso kani mkula. Ibu bini mkontrakti. So kwenye wa wana mauli ni mkonti. Mshiki. Akati. Kontrakti yunga mjuli mdesale itako COVID. Bama kropa setinga. Bia babitia. Echoku bini. Natani kukola share nukoku jira. Mwaka. Umusu miyari. Mwesu nane mamima. Netukola tuwa. Tuwa achite ya jamu. Tuwa. Nandisturu. Ruacha jambi mwule naku inya. Oyo si politics. Iyo si ya ufuzi. Kakati. Engeti bati maa saa venga. Loza nino venda mkoti. Nye. Kakiri nte nsonga ziri mkoti. Tuwali zirese. Nye nsonga ziri mkoti. Choba wade kuchimala. Tuzirefe kubanga sima nyo vinti. Katushirekele koti. Nyinga uwetuli. Nenda we kunyonyo de, yeye mbeda mutuli. A balanced question, yende tuwaze.
your connection is your network, your network. Gosika statement in a yama hini. Chichi wali ongezako pati geza mwini. Niasa. Kani ngezako te geza wa hini. Your network is your net worth. Chikuata nekuba mauli. Fena chitukua atako. Fena chitukua atako. Nzi. Abantu abajja buli muntu yasasula. Nkulayirira mulinda nga mukama yemubeezi mukama okunzijako ekitone kiyamba n'akitwala obukunzita neva mu nsenkya tetwagabira bantu tiketi okujjako abaabe mu famire oba abe mundu ono mumanyi oli mukola naye mutu naye ngogamba ngu tukwate tiketi kutwaleke nasa kuwakisa kuwabaibwe mana kikola nsaba allah nzije mu nsene ange saafuna Safuna. Ogubera nga ndine Prime Minister, Saba Minister, najja ne ba Minister be. Kushoyo mwana yabwa ku street. Nze dafira omuganda wange mani. President w'eggwanga yaweereza obubaka omubiliyoni. Era ng'okusasa. President. Mande gw'ekugamba yakoma mu B1. Mande yakoma mu B1. Emirimu gya mande yatandika alima na alima kabibi ni mamu wae chokulia weyavaa onafu na warundo ute ni mamu wanga yuka sendi weyavaa omande na tandiko kusindike gali ya matoki weyavaa onafu gaboda miye jokela wana masakaba bimanyi mandi ya lifuwa wali nyanyi masaka na dana ukufuwa kolandia uonao uonaba mamanyi ya li wali nyanyi unebua ala nga asindika matoki uwaboda asindika matoki kumano drop out President yaweleza obubaka ni milioni 10. Prime Minister yasindika obubaka ni milioni 2. Minister wa Kampala yaliwo. That is my network. Abantu abangana okukolagana n'abantu mbanyigira nnyo kuba tebamanyigi enkudde nawamu kama wantadde. Nali nsindika obubaka ebwo eri buli muntu yajja musona atasobodde nti mukole emikwano. Abantu baagale wamuna ayagala abantu nabo bajja baagala era ogenda kufuna you reap what you sow kyosiga kyokungula. Thank you so much pange mwena abali eyo saba okubebaza okuwagira Ed Kenzo Festival era nga bwemugira aba wano akati njagala okubayita mu mbuti embutikizi nja kubayo ennyo nje tuwagire baganda bafe ababukedde kubanga batubereddewo ne batulangirako ekivulo kino fetiso abeerabira mujje nja kuba musanyufu okubala bako Bwaguga embutu yembutu kese. Ango Edi. Ze kibuze kyangi yesi njagala zinda kimu. Uwe bale. Uwe bale nyo. Abantu basinga bavude ne ba complain nga bagama I Edi Kenzo abantu be yalese ku show kyaze kityo kubanga abantu abazina show ya jize ne kwata koza abantu ababade kibakisuka. Eh, bantu bakoze batya? Bavude bagama koza abantu abasinga bagama mbu nupu kuva bwe banga tiyalanze. Abantu bajja kujja mu show nga ebere successful nga jobu nga bwe yabadde twakikoze ate next time bwe tunaaba n'endupu nayo kweriruka enakikuba nnyo leka twakikoze nga teriiko awe tuli ekiva ku kyokubanga embeera eno bweti ekuyise etye n'embeera bweri okusinzira abantu batebakwagaliza sofa kiki banjagaliza senga bali tebanjagaliza tebandize banjagaliza abantu baze banji okukwagaliza nakati nzina kana kama Michael Jackson